Nkulamusizzaako gwe mwenna ampuliriza okwetooloola ensi yonna Uganda at large mwe mikwesese mbeerayo nnyo kawolawola mu ngeri ey'okutereeza omukutu gwaffe. Si byangu n'akamu kubanga bwe twogerera essaawa eno nga tumaze okubeera nga tuyiwa emboozi ziri zonna ezaali mu 1,110. Kaakati olwo nga bwe bagamba nti akugoba tabulako kyakusuuza. Emyezi bwe twogerera kati kumpi kigenda mu 7 nga twafuna obuzibu ku mukutu gwaffe guno, era nga YouTube etwetaaga okubeera nga tutereeza ebintu bingi nnyo. Kale ng'ogyeko ekyabannaffe okulemererwa okugugazaawo, naye ate nga bwe nkugenda nti akugoba tabulako kyakusuuza, kitegeeza nti baakosa kinene nnyo. Nina okuddamu okuseetinga app buli kimu YouTube esobola okubeera nga egulaba era nga bateekako obulango babuzzaako nti nina okubeera nga ate nziramu okuseetinga buli kimu. Ebitali byangu kubanga biba bipya mu kuyiga. Olina okubeera nga obeera guided nti n'abantu ababimanyi batono, tikiwetaagisa ate gwe kennyini okubitunulamu obisome obitegeere, then nga bw'oseetinga mpola mpola, naye nga tujja kuggusa ensonga era tuddemu omukutu gwaffe kutambule. Olaba gwakkamuuko, views ne zikkamuuko, abamu ne banako okulowooza nti oba, naye ekyo kiva ku consistency muganda wange. Kitegeeza nti mba siri ku speed ate mmwe kumutegeerera bintu oba kwemubirabira olw'obuzibu bwe twafuna. Naye nga abasobodde okuyambako ku Uganda at large mwebale nnyo, era n'abalala muyambe ku Uganda at large, kubanga kuno kwali badde nga kusuffocatinga muntu muteeka mu kiziyiro. Kati omukutu gwaffe bagutadde mu kiziyiro, gugezaako kubanga gudda engulu era nga gujja kudda engulu yagalagaana. Munnange bagamba nti okwerinda si buti, ate era babeera babuulirira owaabo bwe nga ggwe omunaku amatu okunkumula. Kale muganda wange, okubagulizaako kuba kubagulizaako, era US ne UN kino babadde nga bajja bakikola, babadde bajja nga bakikola nga balabula ku bikolwa eby'obutujju ebiyinza okubalukawo essaawa yonna ku Uganda, Kampala. Libadde teriri busa, poliisi bwetyo netutegeeza nti yafunye munnange okumanyisibwa okusinziira ku kunoonyereza kwayo ku intelligence report munnange eraga nti aba Al-Shabaab baali bwatula bbomu kituufu wano e Kampala, era nga University eya KIU y'emu ku ezo eziri ku lisiti. Byonna mu mboozi yaffe eno nga bwe tugenda okulaba, naye katusooke tulabe tuyite mu kulabula kwa US ne UN ku nsonga y'obutujju obuyinza munnange okubalukawo essaawa yonna wano mu Uganda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yenze Haji Haruna okusomebwa dduwa asangibwa ku Wejjinja. Gwe wenna ng'oli eyo olina ebikusumbuwa, endwadde ezitategeerekeka, nkola ku nsonga z'amaka, ebyenfuna, mwabaagala okugenda ebitala w'amayanja obigobako tebitambula. Gwe wenna ng'oli eyo okozesebwa amagini, ensonga nja kugikolako. Omwogezi w'amagye Kuraije lumu yategeeza UN US nti ffe tulina security emala naffe tulina intelligence emala, n'olw'ensonga eyo temututiisatiisa n'ebyo bya butujju. Naye muganda wange bano already baalabudde dda, bazzeemu ne balabula US ne UN. Kati missions ezo ebbiri zimaze okubeera nga zirabula nti munnange wayinza okubeerawo obulumbaganyi bw'abatujju oba obw'obutujju ku Uganda essaawa yonna. United States Embassy wamu ne United Nations Mission wano mu Kampala babadde bamaze dda munnange okubeera nga bayisa security alerts, era ng'okulabula kuno bakukoze eri abantu baabwe abali wano mu Uganda. Kubanga okusinziira ku Kuraije kyeyogera oba olio nga bagamba ffe munnaye katulabule abantu baffe, katulabule
mujjukira ku bbomu zino Kulaja agenda okwogera ebyo kyava ku bbomu zino ze baateganga ne bategulula nga bagezako kulemesa first phase eya tour Bobi Wine gye yaliko mujjukira bulungi nnyo. Kati UN neetabaako nnyo tebaayogera nnyo biri awo sirika. Ndowooza obusungu ne buvaawo kakati ffe nga bwe tuzudde intelligence yaffe nga bo tebalabudde baali badde balabula ndowooza nga balaba byakatemba ngende maaso ne tour yammwe. Anti intelligence report bagamba nti abakulu babiri abagifuna wano Emagera agifuna n'Oweri Entebbe agifuna naye ekyebuuzibwa eriwa esinga okubeera genuine kyekyebuuzibwa. Kakati munange bano batugamba mission zizino ebbiri US ne UN batugamba nti bamaze okubeera nga bakitegeera era nga tebanaba kubeera nga bakakasa reports ezo mu bulambulukufu oba okumanyisibwa mu bulambulukufu nti waliwo oba obulabe bweyongedde era nga waliwo evvumba eriwunya eri obutujju olumbaganyi bw'obutujju essaawa yonna obuyinza okukolebwa ku kibuga Kampala oba eggwanga Uganda bweboogera Kampala babategeeza Uganda. Kale ebikolwa eby'obutujju munnange byali tukyalira wano e Kampala era nga balabula bannansi baabwe nti ebyo nga kikyali awo okussa n'okubeera nti nno ebyokwerinda e Kampala oyinza okwesanga nga kwegamba byongezebwa okubeera nga bibeera tight. Kakati olwo nti ekiyinza okuva omwo tukira nti bano batambula n'emmundu buli wamu olwa nti banoonya oba bafunye okwekengera oba waliwo kabbomu akabaluse oba nga nabo basensinze. Kakati olwo balabula abantu baabwe nti munnange ng'ogyeko ebikola by'obutujju ate era ne local authorities security measures bayinza okubeera nga ate bazikalubyamuuko. Kakati olwo bo ne balabula abantu baabwe bannansi baabwe American citizens okubeera nga nabo bafaayo naddala mu bifo ebyolukale kati nga malls amasomero era nga bino munnange bimanyikiddwa nti bitagetingibwa nnyo abatujju. Statement ku kiwandiiko ekyayisiddwa bwetyo bwegamba ku kulabula okwayisiddwa. Kati era embassy neyongera mu maaso okubeera nga egamba nti mwali badde egamba bannansi baabwe mwali badde mwewalanye ebifo ebibeeramu abantu abangi era mukeepinga low profile temugezaako kwerabisa temugezaako kweraga kuvimbavimba mu mabaala nedda era mulina okubeera nga mufaayo nnyo ku bantu ababeetoolodde na biki ebibeetoolodde ebiri awo wonna we muba mulaze kubanga muganda wange oyinza okukyalira ekifo ekirimu serubwatula n'egenda ebwatuka. Era ku saidi yaabwe United Nations mission bo bakakasizza nti babadde bamaze okubeera nga bafuna information bakuŋŋaanya information ey'amaanyi eraga nti ddala wayinza okubaawo ebikolwa eby'obutujju obulumbaganyi bw'obutujju ku Kampala. Bano nno kino mu kukinnyonnyola bagamba nti nga basemberedde September 11th attacks anniversary obulumbaganyi obwakolebwa ku America era nga buno babujjukira buli bututuuka mu mwezi ogwa September nga 11. Bagamba nti wandibaawo waliwo evvumbe eriwunya nti terrorist organizations extremist groups ba associates ne ba sympathizers bayinza okulonkinga bayinza okukola obulumbaganyi obw'ekitujju nga tusemberera anniversary
September 11th. Kakati olwo ng'ekigendererwa kyakubeera nga bakkakkanya oba amaanyi g'olunaku luno nabo bajjukirwe nti era olunaku olwo balulinako akakwate, era nga bagamba nti mubamanyi bulungi nnyo ebikolwa byabwe eby'abatujju. Tosobola kuteebereza nti wano we bagenda okkubira oba wano kwegamba bakuba essaawa yonna. Nga banakutegezezaako nti yo Uganda Police Force yamaze dda okubeera nga munnange eyisa okulabula oluvannyuma lwa kyeyita intelligence reports ezaayo zegamba nti ate nga zeesigika, nga balaga nti munnange waliwo abajambula abayingidde dde wano e Uganda, era nga bano si balala bava mu gurupu eya Al-Shabaab, nga bano munnange bwe batyo balina pulaani ey'okubeera nga bategeka obulumbaganyi obw'enjawulo obw'obutujju mu kibuga Kampala, mu Kampala Metropolitan Area, era nga bagamba ezimu ku tageti zaabwe ebifo babirambise bulungi. Kuliko Kampala International University KIU, Makindye Division ne Arena Mall. Munnange ebifo bino ebyogeddwako waggulu awo jjukira nti birimu bannansi bangi naddala Abasomaliya, birimu abantu bangi. Kati abamu ku bantu abalimu Basomaliya be basulayo era be babeerayo, okusinziira ku statement ya poliisi eno. Batutegeeza batugamba nti waliwo abajambula olwedde abasindikiddwidde wano e Uganda 5 nga bava mu Al-Shabaab suicide bombers, era nga munnange kigambibwa okuba nti bano bayingidde dda beesolosezza dda eggwanga erya Uganda, era nga balinze bulinzi kubeera nga babakana n'omulimu ogukubeera nga babwatula bomu zinnamuzisa. Kati security agencies zamaze dda okubeera nga ziweebwa ebiragiro eby'amaanyi, era nga zirina okubeera nga zikola kye bayita sensitization, nga balina okubeera nga bayisa nga basharinga critical information eno eri munnange ab'ebuyinza abeetaagisa okubeera nga bakwasaganya oba nga balabula abantu, nga bategeka abantu olwo ne targeted institutions. Kati nga KIU batutegeezezza bakakase nti munnange ebyokwerinda saidi zeeyo bibeera gguluggulu. KIU yamaze dda okubeera nga erabulwa poliisi era nga erambikibwa bulungi nnyo nti be bamu ku abo abali ku liisiti ya kubeera nti ne bakubwa abatujju aba Al-Shabaab, era nga munnange balina okuba nga babeera bulindaala, balina okubeera nga babeera bulindaala ku buli kimu, era nga access points zaabwe zonna ku kampasi zaabwe zirina okubeera nga ebyokwerinda bibeera gguluggulu era nga babeera vigilant ekimala, era okusaba oba okulabula regional public omuli ne university community okubeera nga munnange bafaayo nnyo, babe nga baripootinga ekintu kyonna kye bateebereza okubeera nti nno kyekuusa kubikola eby'obutujju. Situation yonna gye balabawo, muganda wange tosaanye kutunula butunuzi, wabula olina okutemyako ab'ebyokwerinda bwe baba nga nabo tebadduse misinde. Tekako kakokola tondeka nnyuma tikiki bomu eriruddamu. Kakati omugezi wa poliisi Kitoma Lusoke naye kennyini n'akakasa okulabula kuno okw'emirundi 2 okufulumiziddwa missions zino 2 US ne UN, era bw'atyo n'akakasa nti bino bitambulira wamu ne September 11th anniversary, olunaku olwo kubagenda okubeera nga bajjuukirira ebikolwa eby'obutujju ebyakolebwa ku Amerika, nti bano bayinza okubeera nga nabo
bakozesa omukisa ogwo ng'abatujja okubeera nga balunkinga attacks ez'omutawaana ennyo. Lusoke naye bw'atyo amaze n'ategeeza bannayuganda nti balina okubeera nga nabo muganda wange babeera bulindaala kubanga n'embeera yaabwe engeri gye beeyisaamu bannayuganda ennaku zino balina okuba nga beegendereza kubanga baalagaya baabivaako eby'obutujju era yagambye nti nno bo okulabulako kuno tebakutwala nga tebateekayo gwa naggamba, tebakutwala ng'okutono. Abantu balina okubeera ne background, balina okubeera nga bajjukira nti September 11th US yalumbibwa. Naye bw'atyo n'ategeeza nti okulabula kwaffe wamu n'amakubo ge tuyitamu nga Uganda Police ffe munnange oba ebyo bibadde tubikola consistently nga tufaayo nnyo nga poliisi bo baganga bafaayo nnyo, naye nti kirungi nnyo n'abantu ate okubeera nga nabo bafaayo nnyo nga bongera ku alertness levels, kubanga bw'ogenda mu malls n'ebifo ebirala nti olaba nga abantu balirakisinga babivaako dda ebyokubeera nga bafaayo okwekengera obutujju. So nga munnange ebikolwa bino si bipya era abantu basaanye okubeera nga bafaayo nnyo ku bantu abayingira mu malls, ku bantu abateekaawo ebitereko b'ebitereko ebyosanze mu kibuga nga tebitegeerekeka baasi biki ebiyingizibwamu emigugu egyo givaawa n'ebintu ebirala. Naye abatujju nga bwe mbamanyi muganda wange kati bwekituuka ku baasi okuteekayo omugugu nga gulimu muganda wange nga gulimu egeyeena ginaliisa egeyeena kubanga eri bageyeena yennyini si ekintu ekyalibadde ekizibu ennyo ku bo, naye ng'okwekuuma bannange si okwerinda si buti. Kyogezaako munnange kyogezezzaako ate era okulabula babeera balabudde kubanga kubaguliza ku muganda wange tojja kulinda bwaki wambazzi